nis masinde onyango Michael azira begaseku ku hassan waswa mawanda akwaba basambi abasobodde okuba nga banyuka omupiira gwa tiimu yeggwanga the cranes. mike mutiaba ensonga ye erabika yavudemu yavuddemu ebibala olw'ensonga nti abasambi abakiikira uganda mu paka eza chan ezali mu cameroon akosa n'aba na siniar team the cranes abazanya omupira gwa afgon colifiers nga bazanya eggwanga era south sudan dabohedar then neggwanga eryamalayikosa ne bukina faso basobodde okuba nga bafuna akasimo kabwe oba kyewandise bonus empaka eza star times uganda premier league match day 17 ne match day 18 nazo zasobodde okuba azito jira fufa big league match day 4 ne day 5 nazo zasobodde okuba nga zisambibwa mujib kasule alanseanyana begase ku engineer moses magogo okubera nti bakakasiza nti bagenda kuba besimbawo uh, ku kifo ekya uh, fufa uh, presidence empaka eza fufa women elite league nazo zigenda kuba zitandika edition ey'omukaaga wali ku fufa technical center enjeru stats ez'abasambi baffe abagucangira ebunayira leero esira atujja kubatulisa ku musambi emmanuel annol loqui asambira mu clab ya alexandria al itihard wali mu ggwanga erya misiri kosanomusambi bavis mugabi ali mu clabe eya motherwell ekibiina ekitwala omupiira mu ggwanga fufa olunaku olwalero kisobodde okuba nga kivayo ne ekiwandiko ekibadde ekiwanvu nga kiraga emisaalo wabonass abasambi zebaze bafuna okuva mumwaka gwa 218mwezi ogwa juli paka wetuli olunaku olwaliro ogenda kuba wewunya sente abasambi zebafuna omupiira gulimu sente akiriza obagana denis masindo nyangu okuva piriyodi gyegambye julyi 218 paka olunaku olwaliro abadde yakatikkula on3 2 nokusobya list yonna ogenda kuba ogifuna ebyo nebirabye ogenda okuba nga ofuna amuga wiik ag'olunaku olwaleero bingi byogenda okubanga omanya era tugenda kuba tutandikira kumusambi dennis masinde onyango ne mike azira enaku z'omwezi zali kumi nabbiri omwezi guno gwennyini ogwa apple omwaka b20r makumi captain kaptain watimirwa nga Dennis masinde onyango aye yasobola okubanga waatyo avao nkiwandi ekyali ekiwanvu kyeywandikira fufa president engineer Moses muamugamba owange mkama wange nange kanti, oboli nti nazi no obulungi ava amudiro naberanga oluvnyumawmyaka 15 nokusoba nga azanyira timu yegwanga ga cran yasobola na naye avaayo bwatyo na nga denis masinde onyangu bingi byakoledde egwanga oluvanyuma lwokubanga maze okubera nga awandika ekiwandika ekyo embera yasobola kubanga nga esajjuka mu na nawali mu balirwa nabafe aberwanda tv yaweegwanga emanyidwa rwanda tv bavayo wali o progamu yaliko nebagiposinga kakananga bagambye breaking news onyango has retired chikulaga onyango Amani, gaba daina of ofcourse ne personality uh, naddala dalamu muzanyo uh, pira era onyango nja kutegeezako gwomulabi waffe nti yatandika kuzanya timu yegwanga the cranes omwaka gwali gwa e, b2ea omupira gweasora ozanya gwali gwa cape vad okuva olwo abadde musale ku team yeggwanga onyango bingi byakoze wentandika obimenya andooza program yonna esobola okuba nga eggwako nga tuli ku Dennis masinde onyango wabula byensobola okuba nga ankunokorerayo yasobola e yamba yambako team yegwanga the cranes okugenda oba okuddayo mumpaka eza afcon mumwaka gwa 2017 ezaali mu elya erya gabon oluvanyuma lwokubeera nga twaitumaze emyaka

klast 16 atwakwegwanga ngeery a democratic republic of congo etugwa tugwaluddwa ne zimbabwe of course ne tukuba naye nga gamanti nti omutindo ogwali ogw'amaanyi tetwakomawo ne tutunda nabasambi okwali abdulu mala tadewolwanga omusambi amanyidwa nga alancambadde baali bangi be twasobola okubanga naye nga byonna byava ku mutindo dennis masinde onyango gweagenda maookubanga atekawo uh, nakutegezakobategezako ntii e, ainda od yafuluma teyali nungi wadde yes, no? nga basingaaltimytusuas oangono nabamazemupira gwa malawiomupiraogmat0ranaagena Malawi, uafon uganda ra gena ategeza ni ei macineang nagwegnan anangeazinobulungi ava mudiiro nabagamba agenda kunyuka naye olwokuba nti timin teyali ntuufu ofcourse abakulya federation abamu kubamembers abakulu nabasambi banne bagold keepers okwali jamal salim okwali charles lukago bamugamba ogenda tulekerani wanibadde olindako okubeera nga oba oli awo oli taaringa ofcourse nakwatakwatamu naye ka odi yaka kavayo nekalikinga tekaali kalungi kaodiyaako njagala oberenga oddamu okukawulira obeerenga mu butuufu okakasa nti kaviirako onyangu okubeera nga alitaringa oyo tata wammwe mwe mujja okumusambira emipiira gya wold caapu nze sirina obudde bwa musirusirung'oyo alya sente z'abaana ate yeekaza abantu baali balina obabamiliyoni miliyoni buli mwezi

atandike tiimu mpya kati katulabe abatazamubashiti futuball ebanamuwangulira afune sente adio ngawoogiwulidde ebaddemu ebigambo bingi ebaddemu olulimi alwensoolo gamba nti terwali aprofessiona eri denis masinde onyango ne pesonaity awetugimanyi ayogedde bingi ayise omukulemezatampiraugwanganmise omusirusiru tebyali birungi nanawe omulabi wogenda maaso kubana owulidde akantuko eraoluvanyuma nan odiey kulwanga endowooza nti yamusindikiriza nyo okuberanga yegatta ku hasan waswa denis masinde oyango kati ajjakuba asigaliza kubeera akikira club ye eya mamelodi sundowns wali mu ggwanga erya south africa onyangu tukwagaliza birungi byerere of ofcourse mu um, club football yo naye nga omu kubasambi abasinze okubanga bakwatira bendera ya uganda uh, wali ebweru weggwanga kusane kuontinent eya africa okutlizamunjagamba njagamba, nti denis masindeawegambye binjibebolna tumwogerako naye obude tubana obudde tujja kuba ensonga yonyangu tujikomya awo naye ngafewano kuga week iek uh, geby mizanyo tugamba nti happy etirement kunational teami aid onyango era nga onyango yakamara okuyitayaringa wayitawennaku biri mike azira naye nabeera nga abiteekamu awandika ebaluwa eyo yasobola okubanga naye awandikira president wa fufa Injidia moses magogo nabera nga mukama wange nange ndabika nga kome wano kamberenga ndekera wamusayi muto baberenga bajja mike azira of course naye yasobola okubanga bitngajukira nti yebuvuddeko naye yasobola okuba ga funa club baita new mexico wali mu ggwanga erya america eneri mu kibinja kubiri ebbanga lyazamire ku national team teribadde enyo dene because yomukwa abadde bajja nga bazanya omupiira omulungi ku club azanyideko club nga chicago fier colorado rapids yato sounders club nyingi wali mu mls mu ggwanga erya america naye yasobola okuba nga yajja nabeerangaasambasambawo ku national team of course nafuuka mainstar omukisa gweyasobola okuba ngaafuna wadde nga yajja lete nja kutegeeza ge omulabi nti mike azira yomukoa abasambi abatekinze part mu um, two afcons uganda asobode okubanga etekinga part ua217 mu gwanga erya gabon nemumwaka 219 muggwanga erya misiri balne ku team oba teammates be bali bamukazako erinnya erya american boy naye bwatoeneyegatta ku denis onyango ne hassan aso yasolo kubanga eyasooka okubanga alitayalinga olwonno baweze basatu kigambibwa anti list ekyali na ye of course tu teboa kuba nga tuconfaminga olwensonga nti tebanavayo okubera nga mu balu om waswa eita ku facebook ujo kubanga kubanga olabe chiwani ateka yo onyango era ngawookubangaolaba ekiwandiobngaatekayo onyany yawandika baluwanga yita kumikutue enjawulo gambagwa facebook nogwa twitter era ne mike azira yayiseku mikutu je ejyenjawulo e e social media facebook ane twitter baweze basatu mu space ya wiiki emu waswa denis onyango ne mike azira efe wano era kugatuwe oba aga week tukutegeeza nti tubagaliza uh, retirements enungi ku national team naye nga tebanaa kubanga banyuka official olwa esonga nti bajja kuba bagenda maso nokubanga basambira club zaabwe ezenjalo nwaswa ye wetwogeera ali clubless awo nga tuvuddewo tujja genda buterevu owali ku nsonga yabasambi ba tiimu yeggwanga mike mutyaba yavaayo ngaalingaasaaga nga ayita ku facebook pagi eya suliman mutyaba nabera nga atandika okubeera nga atekawo embeera ukibna ektmpirafufambambnkubna bassula sente zaabwe zebakolerera yavayo mubigambo jo nagamba nti omusambi ayina okubanga bamaze okubeera nga akiikira timu yeggwanga bamusasula h mboalmpavu mike mutiaba nasuubiza nti aja genda aberenga obaoliawo aprotestga sijja kiyitakwekalakasa kuba naye yavuddeyo nakiraringa ea ngagambambe tajja kuba ngayekalakasa wabla baita antio kakananga bitaddemu ebigere ngaagenze kukibina ekitwala omupiira kifufa emmengo okuvako walimumakage emutunde ikatuka kufufa nebipande obabite plaads nga biriko messagi ezenjawulo enginia mos magogomastrizin gwanga muje tutaase omupiira ebigambo byali bingi ebigwa mu categori eyo okkakana nga mike bamukubekivo oku zaali mpitirive tebamwisa mumbeera yamulembe awombuuza era kulwange njeagamba nti mike mutyaba okuvaawo yagenda mumaso nokuba nga polisi emutaasa nebamutwala wali ku polisi ya old kampala okkakananga mike mutyaba ba muggalide nasulayo sebo olunaku lwali lulamba olwaddako nabera ngaafuluma afuluma sawa budde bwalibwakyo sawa nga busatu mike mutyaba nasuubiza nti balaza obaku lunaku lwa balaza olwali olayo week ajja kuba ayita olukungana lwabanamawulire okkakana ngaaluyise okubako nga ategeza ekigendo chidako kiddako kikyategeeza mike yagamba weyakoma obawebamuatira oumutwamu komera mukomera okuba okubanga atandikira mike sulaiman mutyaba era okukakana ngaatandikidde weyakoma jukiraye embeerayo obakawefube amutwala ku mukutu gwe ogwa social media tumulabye tumulinga bamuchaza ku tvs ezenjawulo naffe omulabi tukutegeza oba tukakasa nti tujja kumufuna ugaik abere ngajja atubuliye yava kuki okubera nga atandika embeera eno waliwoamuliemabega olwensonga nti period jetulimu ya election eza f presidency so oyinza olowooza nti aliwamusindika wadde ngaye agamba ayagala kubeera nga abasambi abalwanira bafune esente zaabwe olsonga tibsa omupira bano bamala omupira ebiseera bisinga nga banji eyo balowooza nti bafuna sente mupiira era ebabeera nga babadde bubi banji bave nebagamba nti sente zaabwe bazijajamya so mike kino kyayagala okuba nga ategeeza okusinziira ku ndowoozaye era mumbeera eyo sabit eyaggwa e mike mutyaba pressa ye yagenda mumasonokubanga obaolyawo abakulu bagifiringa lwaki njogera bwentio nti abasambi abacikirira tim wa hea mupaaezacaz cameoon waddenga tebakola bulungi era omukulu atwala omupira mufufa enginia l avayo nagamba nti bakuba kyewandise sit fotball enjogee aira okberanasauk awaliaenan banyuka omupiira gw'eggwanga naye amawuli ya malungi e federation afufe yasobodde okubanga yasudde bonases ezabasambi bano buli omu eyali mu mpaka ezo ezacan bafunye sente meka 5.8 million shillings era naabasambi ba timu yegwanga the cran wali ku siniya tiamu

ntudyomupeaafco omulundi ogwokusatu ogw'omudiriaa bonas zaabwe basobodde okuba nga bazifuna era omulabi owa agawik nja kutegeeza nti teri abanja kuabo wabula kati mike mutaba agamb singa basasula abasambi aba ande 7 aba ande 20 aprovinse ya acholi eyasobola okuba nga ewangula edition eyasembayo eyafufa drum bewabanja milliyoni asatu eze uganda ampozi neziri millions atano zagamba nti gavement ezisindika buli mwezi okuba nga aziyamba omwana womupiira ngaalina okubanga afuna miliyoni emwemu yagamba nti emyaka ebiri tebafuna so ayagala millions a2irmu4a times 50 ssente meka omulabi osobola okujyayo caltulatayo nobeera nga onyiganyigamu nolaba sente mike mutyaba zaayagala federation aye ngayoou omukubacembobembeefufa amyianaoge maydeyoagambat entezino fedeation yagenda masobnaoouabat bajafuna obuzibu bungiubeaabagamba nti abasambi 5 okuba f nagamba nti bayina webaziteeka emboozi eyo mpanvu nnyo nayetujabatufuna abakulu bekikwatako anwenyini tujjauba tubaleta tuberena mm nabo nawe omulabi obere nga ofuna obaolyawo ekifaananyi ekirungi ensonga ezenjogeddeko ofcours mbadde enkootingaomusambi mike suliman mutyaba ocours nekibiina ekitwala omupiira mu ggwanga kifufa biki byakyasobodde okubanga oba olyawo bavaayo ne bakola nga tuvuddekaawo naye nga tuli mu layini y'emu era mu mbeera eyo kibiina ekitwala omupiira kifufa kyasobodde okuba nga kivaayone list eyabasambi ab'enjawulo ne sente zebabadde bafuna ku national team oba ziwandisa ebona sente zino ofcourse fufa ebadde ezigaba ziri 10 billion ezivaayo buli mwaka kosa ne gavement oba sente ezava dict mu tate house sente ezo nenge naye ngenda kubanga nzi okuba mukatono nnyo omanye abasambi baffe sente zibafuna mu bonuses ku national team omuzadde kwata ko nnyo era mubutuufu ojja kubiranga omwana wabasa mu mpira nga muto ojja kubiranga omupushinga ensonga zino sente zino zitandikira kuva ku period enaku zomwezi lumu omwezi ogwa julai omwaka 201 paka lero

ma2 mumaga mugumu mu kasavu mubian addakaawo ocos nga naye v afuna sent okuva mufufa ne gavmena yemusambikalidawukyo ye ayina obukadde3

kifufa ensonga ezi mpanvu nnyo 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 wetuba nga tulibakuzogerako kugambi zisobole okutwala puroguram eno namba ate nga obudde tuba nabutono awo nga tuvuddeo tugenda kuyingira empaka eza startimes uganda premieeagen sabit eyaggwa twalimu mpaka eza stanbi uganda cap march tde17 ne march d 18 zasobodde okuba nga zitojera era nga abakulembedde

oba ne statement mu march te 17 bakuba clab ya kccfc gols bri ku bwereri wali endejje joacim ogera ne captain kagimu shafik ku ki be bagenda mmaso nokubanga obaoriawo bakonde eminga omutennesi oba interim coach wa kcc omupya amiwnga mmora byekwaso ku difiiti ye eyasooka era kino nikiteekawo ebibuzo bingi oba mmola ebyekwaso asanawebwe omurimu kupemanent basis oba nedda kcc yakubwa ate ngayo clab ya vipers naye yageda maso nokubanga yateekawo oba yalaga nti twagala kubanga tediz ekikopo yakuwa clab ya kitara zaali gols 4a ku bwerere nekitegeeza ki nti bonna balina obubonero bwebumu ngaojja okubanga olaba ekimeeza amaaso awoe naye ngaera mumpiira guno wa vipers ngwangudde unus centemu yagenda mumaso nokubanga yatebako biri nemugwasembyemu mach d 18 Nga bakuba clab eyakitala unis yaty2 naberanga alina gl omugatt ezir 1mi yenkanakana nomuamb stehen des mukwala wa club eya no uganda revenue Authority race for the golden boot nayo kuba r kuba nayo eri ti ente 1 mukwala 10 munana manzoki musambu an ral mwenda kwegamba eri tight. nga ogenda kubanga olaba ku lutimbero nawonna wosinzidde okubanga olabira empira eina asul okubanga agizanyibwae waliyo kampala b oa kuvano si eno yali wakati wa club ya express ne club ya vila non ogugula mupira club ya sports club vila yagenda umaso no nkubanga yali ekaamupira guno wali e ebombo militaryara gwagwa teri alengedde katimba kamunne omupira guno zeti ya mwao na e, inga makulu kla zona zalabikanaezetyamuawo naye ngamakulu gwagwa teri alengedde katima ne waswabsa nebabera nga it ko ekisiba mu march de 18 club ya express era teyagobye yakoze mayir ne club eye embalara omwabe mwenyini wali akumuteesa t stadium ewankulukku nga gwabadde emu kwemu martin chiese new signing yasobode okubanga tebera express ate nga henrictegenyi gwenjookgamba nti yomu ku bessignings eza club yambara ne league okutwalizawamu yagenze umaso nokuba nga agatira clab eyambara city etendekebwa omutendesi charles livingstone ba muguna omupiira ee clabu yambara yo yagenza mmaso nokubanga nayo efunamu red card arisat kansab prodaw abare nga azikuterako ngawoogenda mu maaso nokubanga oziraba eza star times uganda premier league match day 17 ne match day 18

mucurezi omusambi amanyidwa nga stephen mukwala oba manzoki ani igwe alindirira fetujja kuba tukuba updates zonna awo nga tuvuddewo tujja kubana tugendako mumpaka eza statime fufe big league ee mpaka ezo ziba zakubire mumpaka oba mu ggwanganiniya uganda club ya polin yamukwezi ezigenda mumaso nokubanga zaddayo nga zagala kubanga zikomawo clab yamarns nayo yagala kubanga ekomawo mu match day f roli bakiguddeko webakubwa club yanyamitoa wali ekacka stadium zali g 2r maroons nayo mars naye yakigwako oluvnyu okuba yakuba club ya calvary gol yali emo ku maroons mar ya yaluzinga unbeaten yayo then ne proline yakubwa omupira ogwali ogwokubiri si kirungi nyo ya proline ate sikroksaidd ya maroons olwaki ngamba wejyo club zino zombi zina kyetwanlise ba ya player savio kabugo omusambi hamis jego chiza brian omony Nicolas ewato mogol ate nga bawateni nga basambi abawerako nga captain Nurdin bunjo hakim chiwanuka omusambi arnold serunjoji bonyo ibrahim joshua okirol nabala Labanji, ate nga ya maroons yo omulabi njakutegeeza nti yatunda kitono ne ritaininga kinene abasambinga ba pias obuya abasambia ba orombi abasambinga ba edi kapampa bonna nabalaabo ate na baina coach mu charles ayeko mbuzi ndowoza nti balina kubanga bagoba empira naye atumanyi nti big league aweegame zibatrik basobola okubanga bafalinga on the road naye proie yo njakutegeea nti asoboda okubanga ereactnga bulungi mu match day 5 oluvyumkuba nga yakubye clab yabadde eyaluwero yabadde gol emu kube nyakya2mem ngayatebeddwa omusambi oyo hakim akiwanuka era empira egyo jijjagenda maso nokubanga giddamu okutojira marns ecyaza clab eyambale heros era nga ne clab awo eya paida nayo ejjakubera ngeri munsike ne clab eya gaddafi clab zonna zijjakuba zibera munsike ngakogenda okubanga oraba fia mach day f ne matchdy 5 mumpaaezo startimes fufa a big league n'ekimeeza ojja kuba okirabaawo olabe tiimu ki egenda okubanga ejajukira nti wano abajja mu legue babeera basatu bibinja bibiri renzori ne elgon abakulembedde buli kibinja bajja direct buli wa kubiri nowkusatu mubuli kibinja elgon owkubnku3t renzori okbu3 bajja mukitwanise lf nabo nebagenda mu maaso nokubanga abbazanya olwo nno okulabako omu eyeegatta ku bali ababiri abakulembedde mu elgon ne murenzoori tujja kuba tubikutegeeza gwenno omulabi waffe owa agawik ee ensonga ezo nazo obadde osanana okubanga ozimanya nga luvude awo tugenda maaso nokuba nga e, tutwala speed ya mbirbiri olwensonga nti akadde tekali kusaidi yafe yaffe tugenda kuba yo ensonga eya mpaka ezo eza a, women oba fufa women a super league then katono nyo tukone ku stats eza basami baffe abagucyangira e bunayira lunaku luja kubeera lwa mande naka mwezi kumi amwenda omwezi ogwa Sorry, mwezi ogwa apl gwe tulimu ee njakutegeeza nti Mpaka, eza fufa women superleague zigenda kuba wali walikunjeru technica center roup group 1 ne roup era nga empaka zino lwaki mpira mupira gwabakazi gugenze gukula era kwa credit ekibina ekitwalaomupira mu uganda kifufa ande obukulembee bwa president aliko engineer moses magogo nti bawadde omupira gwabaana banoobudde era singa tekyabadde kwae ka covid Hangumla, vinja, kutegeza, anti singa nti ya yaffe eyabali ansi myaka 10 na amusanu yabawala singa eri mumpaka za world cup ezali kubanga okuba nga zibeere bwali era india naye covid 19 ekiwalira ekyo kyagenda umaso nokuba kubanga kirinyamu nyambuli plan era abawala ya baberanga empaka ezo bazikansolinga

olooneyokutaano ee atiimu eya ucu lady cardinals nejja nebeera nga bbagamba ekimala kimala naffe katubere nga atutwalako kawempe ejja kube ecyaza kampala queens kampala queens enonno ye timu eya president wafufa enjinia moses magogainako basambi bali very exciting lilian mutuuzo y'omukwabo then uh, defender precious anajemba uh, bebamu kwabo abagenda maso nokubanga bazanyina club eyo eya campala queens era eno club so no ebadde etendekebwa omukyala farida bulega ngono e, coach, wa, a team ye coach owa tiimu y'eggwanga eyabakyala the crested prince naye um, nga mu edision eno eyomukaaga tajja kubanga abeera headcoach owa timu eno eya kampala queens egyo giri mipiira ebiri era nga nesanyi okutegeeza nti gijja kubera ku tv ey'eggwanga giite ubc sawa satu ezokumaca ne sawa mukaaga match day 1 obaomupira ogusooka gujja kubera wakati wa makere university women football club ne club eya uganda matters high school ogwokubiri gujja kuja sawa mukaaga clab ya kawempe ba record holders bajja kuba bacaza clab ya kampala queens empiira gino gijja kuba giddamu ku lunaku ee zijja kuba enaku zomwezi abiri omwezi guno gwenyini ogwa apple nga fica wogenda okubanga oziraba bagenda kuba bakampinga njeru olwekirade ekicovid19 so geomulabe nakutegereza nti bagenda mumaso nokubanga bakeerwe ekiade ki covid19 era tim zasobodde okubaga ziipotnga ku lunaku oba enakzmwezi li 1umaw9na omwezi ogwa ape omwaka 20kumi 2ugumu ngaogenda okubanga olaba ariporting ya tiimu ezenjawulo ku mukutu guno gwenyini ogwa youtube ku purogramu eno eya agaweek katumalize n'abasambi baffe abagucangira ebunaira betugambye okubanga tukutusako ye musambi emmanuel arnold oqui nomusambi oyo bevis mugabi christopher ali mu club eya mothewell wali mu scottish premier league muggwanga erya scotland omanyi mu edition oba mu qalification zino abasambi oba abawagezi bangi bade bavaayo ne bagamba nti abasambi baffe bayita tebasamba basamba tebasamba ife wano twakifunira dagala tujja statistics obeerenga oziraba era ngaojja okubangaola uh, graphics emmanuel arnold okuyinja kutegereza nti musambi wali amuclub eya alexandria al itihad mugwanga ggwanga erya misiri era ngaano bakuba mu kibinje ekisoka kiyite egyptian uh, premier league mipiira imeka gyeyakasamba omulabi nja kutegeeza nti emma arnold oqui e ku mpira e1um musa club eno eya alexander al itihad gyeyakazanya emma azanyeko emipiira giri mwenda ku mpira ginaemwenda emmanuel oqui nja kutegeeza ge omulabi nti atebyeko oba ayinamu gols bbiri asobodde okuba nga akuŋŋanya eddakiika ziri bi4a 9en ms golo gol yateba irwanga uh, al amokaulun um, kosa ne wadi degla season ya yakubiri ya emmanuel annold mu club eno ya al itihad alexandria oluvannyuma lwokuberanga tako mwaka 219 ngava mu club ya simba tako uh, pak yajegatakooluvanyuma lwokubanga yateekao um, mutindo um, mulungi mpaka eza afcon ezali mu ggwanga erya misiri hey, agndaoa no yatebko kugol bajukire omupira gwa uh, Republic of Congo cong gatujkuba match day 1 then negwanga Simba eteba iolizaeyiweyatebagol eyasoa ooliataaezo omutindo gwali gwamaanyi okakananga agenze mu clab eya alexandria Al ithad so ema okwi stats ozi edakiika bi4a 9 e emmanuel arnold owi era ngaempira 17 bao azanyeko empira 9 gol2 era nga emanelaoclab ye eya alexandria Al ithad wetwogerera eri mukifo kyakubir surprisingly, rachi ngamenti

emipiira emma gyeyakazanya sagala bakulimbe nti takuba mupiira azanya era wanokka wejja okubanga obisanga ku ga wiek omusambi gwetugenda okubanga tusembyayo olwonno mmale mberekereze kubansi bamagamba nti ebinyuma biggwa byocya yemusambi bevis christopher mugabi bevis christopher mgabiku club eya motherwell wali muggwanga erya scotland naye eddakika asobodde okubanga azifuna playing time

abiri amugumu dakiika meka nasoboedde okuba nga azanya eddakiika mulunana mu a waaw dakiika 8mu aa tayinamu yellow cad tayinamu red cad era nga bavis ayinamu gols he is a adefender eyo leigue byeomlai league bevis mugabi ayinamu sebo n mu gol zayina ezo ayinamukyitwanise recod breaker yabuuka ngaateba emu ku gol nabeera nga yayisa jumping heiht eya cr 7 ngawogenda okubanga olaba comparizon eyo nga bevies abuuka nabeeranga yamenya record ya cr 7 omulabi bevis mugabi munauganda si mu ngereza simu spaana si mu faransa munauganda gwe twogerako empira 33 yebaclae ya motherwell azanyeko 21um atebyemu g 2 eddakiika 1840 wandi bisanzeewa singa tegwali omukutu guno era ne program eno eya aga wiek ebinyuma biggwa byokya paka otujja okuba nga tuddau ne episode endala roni lusuuri ge gange mbaagaliza obulamu obulungi abasiraamu nammwe mbaagaliza ekisiibu ekirungi